abatuuze ku kyalo Namuganga ekyakatebe mu ggombolola ina Lutuntu mu disitulikiti y'e Kassanda baguddemu ekyekango bwe bagudde ku mulambo gw'omuntu atamanyiddwa mu kitundu nga gwasuuliddwa mu lusuku lwa mutuuze Munabwe. Abatuuze bagamba nti bamaze ennaku nga bawulira ekivundu ekiva mu lusuku olwo ne balowooza nti kyambwa naye bagenze okutuuka nnyini lusuku agenze okutuuka mu lusuku lwe ateme emmere kwe kugwa ku mulambo guno ogumazeewo ennaku eziwera. Akulira ebyokwerinda ku kyalo Namuganga Godfrey Mbazira agambye nti ekitundu kirimu kutya kubanga ekikolwa eky'okusuula emirambo kibadde tekiwulirwangako waabwe. Katambala Aji Sulaimani omukyala yalati agenda mbukulu omuddo gw'obumyu n'asiŋŋaana omulambo gw'omusajja nga gugudde wansi w'olusuku lwabweru wansi ne tutegeeza bakama baffe basa batutwala ng'omuntu amazeewondoza ennaku nga ttaano aye kakati bamugyewo patule mututte naye ngaawa mu kitundu kyaffe tategeerekebwa kubanga kubeekube ku bataka nga tetumumanyi kirabika nti baaleetawo muleete bakiyita Namuganga akatebe. Omulambo guno gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Kassanda nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Omwami wa Kabaka w'essaza Butambala Katambala Alhaji Sulaiman Magala atendereza nnyo enkolagana ennungi wakati w'Obwakabaka n'enzikiriza ez'enjawulo agambye nti eyambye nnyo Buganda okutuuka ku bantu baayo mu masinzizo gonna. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior akatuwa ebisingawo. Katambala Aji Sulaiman Magala asinzidde maka gale vlandi wiriba force nsubuga ekisaga zimbuko mansimbi town council abana ba levlandi oyo bana nga nabo ba levlandi bwe babadde bebaza Katonda olw'ekirabo ekyobulamu kosa okubatiza abaana baabwe. Aji Sulaimani Magala n'ategeeza nti eddiini tolina bw'oyinza kujawula ku Buganda kuba obugunjufu omwajjira n'eddiini byatandikira wano. Katambala akubiriza abazadde okuwaayo abaana baabwe basome ddiini era baweereze Katonda kuba bannaddiini bangi bavuddemu ebibala. Yagala okwebaza amaka gano enkolagana gye gayina n'abantu ba Kabaka bonna ate ng'ekyo tukyettanira ennyo waffe mu Bwakabaka kubeera obumu kuba ffenna mu Bwakabaka mwe tusimba era mbeebaza olw'ekyo enkolagana eyo tekoma wano wabula egende mu maaso. Nze nontera okubagamba nti tukolere bulungi bwansi lw'okolera bulungi bwansi ensi yeganyulwamu. Ye Revulandi Nalongo Miriam Nsubuga nga yakulira obusumba bwa St. Stephen Parish ebugobango mu ssaza ly'e Butambala era nga yakulembeddemu banne okutegeka omukolo guno. Ye ne kitaabwe omusumba omuwummuze Revulandi Wilberforce Nsubuga bagambye nti okwebaza Katonda kya buntu kyokka ne beebaza nnyo ab'amadiini amalala okukolagana obulungi n'obukulisitaayo. Twebaza Katonda bwe twatumibwa ebugobango abantu bonna baatwaniriza disitulikiti eyo yesingamu abasiraamu baatwaniriza ate nga n'eno gye twakulira ku kyalo ffe twasomera ku ssomero ly'abasiraamu era taata waffe n'atugamba abasiraamu tebalina buzibu kale naffe twabagendamu nga tukimanyi tebalina buzibu ne batwaniriza tukoledde wamu nabo era twebaza nnyo Oweekitiibwa Katambala atukoze bulungi. Cross BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi bukoma nsimbi. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Isaac Waswa omukugu omuntu adde ez'amaaso anyonyola nti ekitaala ekikubwa ku mwana mu mwana ng'azaalibwa era azaaliddwa nga tanatuuka kisobola okumuviirako okufuna obuzibu ku maaso. Light sezo zina kye zibakola ku maaso kakati kye zibakola ku maaso akabubi ako eriiso bwe liraba byolaba bisindikibwa kabubi ako akabubi ako ne kabitwala ku bwongo akabubi ako bakayita retina kakati abaana abo bwe babateeka mu bitaala ebyo akabubi ako kalina kye kugamba koononeka era bwe koononeka ebiseera ebisinga omwana oyo batomuyambye akula nga muzibe conditioni y'abazungu bagita retinopathy of prematurity. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu uvrage ebanda
Cape Verde ensi esoso kakasa anti egenda kubulula egenda kubula ekisaawe kyayo mu ekya Estadio de National the National Cape Verde Stadium mulinya lyali na chinkumu kuchange ndiba mosio na Edison Arantes do Nascimento abanji kubali omanyinga Pele. Oluvanyuma lw'okufa kwa Pele, President w'omupiira mu nsi yonna Gianni Infantino yasaba ensi zonna waakiri wansi wa FIFA eziri wansi wa FIFA eziri wansi wa FIFA buli emu okufuna ekisaawe ky'ebbulamu omuzannyi Pele eyavudde mu bulamu bw'ensi eno. Kaakano minisita w'ebyemizannyo mu nsi ya Cape Verde Colea de Silva akakasizza nti ekisaawe kyabwe ekiyitibwa Estadio National Cape Verde Stadium chigenda kubulwamu erinnya lya Pele nadalanga Cape Verde ne Brazil era bayina bibafaanaganya ntoko omuli n'olulimi n'obuwangwa obutonotono. Uganda era yemu ku nsi ezirindiriddwa nazo okuteeka mu nkola eyokusaba kwa President Gianni Infantino okubbula ebisaawe byazo mu linnya lya Pele. Pele yafa ku lw'okuna ssabbiiti ewedde ku myaka egy'obukulu 82 era n'aziikibwa mu kibuga Santos ekya Brazil ku lw'okubiri lwa ssabbiiti eno. Ona ayogerwako ng'omuzannyi akyasinze okuzannya endiba wansi w'enjuba mu nsi yonna era nga kino kyaliwo kyakolebwa kiriwo ekiti olw'ebyo bye yakola ebitannakolebwako balala omuli okuwangula ekikopo kya World Cup emirundi esatu ate ng'era yakiwangula ku myaka emito ddala ku myaka 17 mu ngeri etebangawo mu byafaayo. Tegundo omuterega.